Nga bitalo nnyo eby'omuyimbi wo Evelyn Lagu. Kyalo omuzira oyo. Agenze. Atuleseewo. Agenze. Tetukyaddamu kumulabako okuleka okumuwulira kati muki mu nnyimba ze. Kitalo nnyo, kitalo ddala eky'omuyimbi Evelyn Love eyali Evelyn Lagu. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Tusaasidde ab'eŋŋanda n'ab'emikwano mwenna tubasaasidde. Evelyn bambi Mukama omwoyo gagulamuze kisa akuwa ekiwummulo eky'emirembe. Okay. Senga, Lagu ki ky'osinga omujjukirako ng'omuyimbi saako n'okuba nti abadde muzannyi wa firimu? Kyensinga okujjukira ku Lagu waliwo ekinnayuganda kye nali nfollowinga ne Bazubayiri. Evelyn ng'azannya n'omwana n'onaani ono is it director waabwe Semakula aliwa yenna Bosa Serunkuma Bosa Serunkuma Bosa. Bannaye akapaati ako kanyumira, sobola kabanyumiza naye kanyumira era buli nkalaba nkola ki nseka. N'ekirala Evelyn Love alina obuyimba bw'obulungi ennyo, ate kyensinga omumanyako ennyo nti mukyala wa kisa nnyo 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 nnyo. Abadde mukyala wa kisa, ate abadde mukyala ayagala abantu, ate abadde mukyala omukozi. Abadde yakamala n'okuadoptinga omwana. So far kati abadde ndowooza agenda kuweza n'omwaka ng'ali naye. Can you imagine, kyokka nga mulwadde, astrugglinze n'obulamu naye nga yeetaaga, alaba yeetaaga okuyambayo omuntu omulala, kyokka nga naye obuyambi abugyamu ffe baki bantu. Kubeera olumulengera ku stage nti Evelyn wuuyo azze, ng'oggyeyo akasente konna konna k'olina ng'okakola ki ng'okamuwa, kubanga omanyi kagenda ku bulamu bwe, kagenda ku kyakulya. Kwegamba bambi ate Mukama wamutwalidde abadde atandise okuddawo ekivvulu ekibadde kitegekebwa, kwegamba ng'olaba azzaamu essuubi era nga naye wali agamba mponye mponye, naye Mukama takkiriza, bw'atyo n'akola ki n'amutuggyako. Tetujja musalira musango, wabula tumwebaza ebbanga lyamutuwadde nga mulamu, byonna byasobodde okukola mu bulamu bw'ensi eno. Twebaza Mukama kubanga yennyini buyinza, tetujja musalira musango. Bugambo ki bw'oyinza okuwa eri abaana be baleseewo? Abaana be, abaana manyi omu, omwana manyi omu, naye bambi omwana oyo abaddewo nnyo ku lwa maama, era kigenda mukola bubi nnyo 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 nakati waali. Yali yeewaddeyo n'okuba nti ensigo ye emu agimuwa agimuwe asobole okuwonya maama we, n'alekayo okusoma ajjanjabe maama. Kwegamba omuzadde kintu kyagenda wala, kya muwendo nnyo. Omwana omulenzi ono nga bwe mbadde mulaba yabeera ku maama, yadde eno yadde nga teyekkaanya, kwegamba amulekedde obulumi ku mutima, kubanga omuntu obonaabona naye nojjanjaba nawona n'omulabakawo nogamba naye munange walwala walwala, naye bambi Mukama takkiriza. Wabula kyenja okugamba mutabani waffe oyo agume, Mukama Katonda akugumye mukwano, Mukama Katonda akugumye. Sirina bingi bye nninza kukugamba, wabula beera musajja mugumu. Senga awo wenyininyini tubadde twakava mu wiikendi, naye wiikendi eyo ewedde ebadde ya bugumu nnyo n'ekivulu ekibadde kisinga okuba nga kyogerwako mu bantu ekya battle ne Nokia gye byaggweredde nga abasinga bagamba Cindy yawangudde, ne Sheebah naye agamba yawangudde. Buli omu yawangudde. Nze kyenjagala obagamba bambi, buli omu yakoze eki yawangudde. Sheebah wawangudde ne Cindy wakoze eki wawangudde, kubanga buli omu amanyi nti naakola ki, amanyi okitegeera. So si kirungi bivira nogamba goli woti, goli woti. Omuntu oba omumalamu amaki, oba omumalamu amaanyi, okitegeera? Omuntu oba omumalamu amaanyi. So nze sijja bamalamu maanyi bayimbi bange, nze mbaagala nnyo, era mugende mu maaso n'okuyimba, musabule ŋŋoma, ffe tujja kujjanga mu bivvulu musabule, naye nga Nokia. Yakyase nnyo. Nokia yatabuse. iPhone ne batandika ogiyiwamu amazzi, ne batandika ogikubamu ebituli, naye nga bibaawo byonna byaki? Byansi. Naye nga akasimu ka Nokia kaaliwo okwo. Kasimu kaaliwo okwo nga kagumu, tekafa, osobola kakwatira ebbanga lyonna lyokola ki lyoyagala. Kati awo ayagala ajjamu. Senga, wetwabadde wali mu kivulu ekyo nga tulaba abantu abayingira, kyayolese mu lwatu nti ekivulu ekyo kibadde ng'ekyabakyala bokka, because abakyala be twasinze okulaba bajjumbidde. Ndowooza abaami baabwe ku luno babakoleddemu stamp ne bagamba nti a mugende. Abaami bakimanyi. Omukyala bw'omusibira nnyo ewaka, nawe asobola okukolerawo byatakola ki. So era njagala okubeebaza kubanga omukyala si waka kufuga, baba nga baba bakkiriza ne bagenda ne balaba abayimbi baabwe, kubanga bali bakyala. Kati gwe omukyala otawagire mukyala munno, mukwano, oli wagira ani? Ani gw'oliwagira? Olina sooka kuwagira kikyo, noleka ogenda kuki ku kirala. Era awo mwakoze kyamaanyi nnyo, mwalaze omutima, mwalaze omutima, mwalaze okwagala eri bakyala bannammwe. Nze kyenyinza okugamba ekyo. Okay. Okwongerezaako, battle zino olowooza zirina kyezongerako mu music industry wa Uganda ng'abayimbi? Zirimu okwawukanya, naddala mu bawagizi. Kyensinga okuzirabamu okwawukana okuli awo kuyitirivu, kubanga Eh, nti kuba kyo omuntu kituufu okukola olunaku. Basobola okwekuba, ono wa Cindy, ono waki, Wa wa Shiba. Shiba, ne beekuba, naye nga kyebeekubira kintu kitono nnyo, ate nga n'oluusi bali be beekubira baliwe bati. Bali wamu. Just bakikoze kino bakole ki? Bakole sente. So battle ezo zirimu okwawukanya, naddala mu bawagizi mulimu okwawukana. Okay, naye nga bo abayimbi kiba kibakola. Naye nga abayimbi bo kiba kibakolera, naye nga ffe n'abawagizi bambi mutuleka tukubaŋŋana. Okimanyi eriyo n'abeekyawa nga oli agamba, "Nze mpagira Shiba, nze mpagira Cindy, nkulese." Sure. Mukazi gwe sirina kyenkwetaaza, oba oganye okudda ku side yange, nkoze ki? Nkulese. Naye nga lwekyo kintu, so nga ate bali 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 awo.